abasirikale ba Bobi Wine mujja kiwulira. Abasirikale ba Bobi Wine mujja kiwulira nti mu alutenkudde. Mwagambye mu bodda mwewera nga mulina tiya gasi n'emigga emipya. Mwesunga okuba ku baana b'enkyukakyuka. Naye naffe tuli beetegefu. Zendaga simanyi wawe mugenda yisa mmotoka zammwe. Nkubiriza buli munna Uganda yenna gyali ng'omanyi ng'oli wankyukakyuka ng'olina emmotoka. Ennaku z'omwezi 15 olumala okulonda vuga emmotoka yo giteeke mu kkubo wakati oba ogipaakinga ogirookinge ogiggyemu omukka. Mbasaba buli mwana yenna wankyukakyukira nsaba buli afunye vidiyo ena agitambuze. We nazze nenjogera ku vidiyo gye nayogeramu nga ne mu kiri ekisaati ekiwunya. We najja nenjogera waliwo abajja mu komenti oli n'akomentinga nga neewerera. N'amala najja ne mu inbox yange. Era nangamba nti bajja kunkima bajja kumbozaawo. Bajja kundisa ziggoonya. Sebo nze sikutidde oba mutirisa golooza nze omuntu ambuza wone mundisa ziggoonya. Oza mugenda kuzirisa abantu bameka. Oba munambuza olooza nzuko mutandikiddewo obuzaawo. Sinze gwe mugenda otandikirako. Musajja nze ndi musamize. Unoba uliyo nepikira negezaamu. Negezaamu. Ojja kuba tonna bana kunzita oba ojja kuba wakanzita. Kimanyi nawe buli mwana ava mu lulyo olwo. Buli mwana ava mu ntumbo ezo. Tajja sigala nga mulamu. Gwoba uliyo neewulira. Gwe negezaamu. Anti mwe mwabitandise. Mwagambye mulina emiggo. Mulina n'emmotoka bya tiya gasi. Nsaba buli munna Uganda yenna wali afunye vidiyo eno gitambuze. Era nsaba n'omukulembeze gyali omulonde. Ngamba Kyagulanyi sigamba Bobi Wine. Manyi Bobi Wine yeremeza mu buyinza. Ze nsaba Kyagulanyi. Alagire buli wagenda ku ziraale. Agamba abantu abalina mu motoka bajje mu motoka gawe baga parking ku kkubo. Bagalookinga bakise mu kkubo wakati. We tunaakola ekyokwetoola eggwanga lyonna. Tulabe wawe banayise motoka byawe bya tiya gasi. Ffe twagenda tetulina manyi galowana nammwe. Tetulina buyinza wadde busobozi. Wabula ate tulina obwongo. Guno mulembe tegumuyita guli eri. Muganda we fugwe ajja ne Naweri asimanyo ojja kunzita asimanyo ojja kunkola ekya muganda we babitugamba gamba dda ffe twali beeruweero bazadde baffe bebafa kulwa mweje mirembe gimulimu tetuna kye twafuna naye golooza ewoli onaye entana yonna gyolaganga ya muzadde we yafa kulwene embeera eri kulwa obulamu bwe mulimu obukweyagala ffe tubanize naku z'omwezi nga 15 tetugenda luwana nammwe. Nsaba oli afunye message eno agitambuze. Ngenda balaga nina bu video najeyo ku mutimbagano oba bamu kwabo bafala abanewerera nga bewerera n'abaana abalala era be bamu kubawamba abaana ne babuzaawo. Video nazijjeyo ngenda zibateerawo era kye kifaananyi kimulaba wano kye ngenda oteekawo oba ekifaananyi kino kimulaba ekiriwo y'omu kwabo abawamba abaana ne babatta era be bajja babuzaawo abaana bannoopu. Yesa abatemu. Niye mugambe nze simutidde sebo oyagala kumanya gye mbeera. Ndi mwana nzaalo yeruweeru mbeera zirowe. Obe wabutungulu omanyiyo sebo gye mbeera. Kati gwayagala oba owulira ng'onjagala oba ng'onneetaaga. Jangu onkime. Nsaba buli afunye vidiyo eno agitambuze. Buli afunye vidiyo eno gitambuze. Etuke ne kwaweeko yeyeewana Saabatemu. Mukoze ebikolobero bingi mukyayiza ne gavumenti ya nannyinimu yo Katonda w'ensi eno. Ku bikolobero bye mukola obutemu bwe mukola abaana b'abandi be muwamba bebireetedde abantu beetamwa naye kati naffe tuli bamalirivu muganda wange emitima gyakaluba emyoyo gyasituka. Katonda ali ku saidi yaffe emisambo giri ku saidi yaffe emizibu amanyi buli kimu kyonna kiri ku saidi yaffe. Ate n'abantu nabo bali ku saidi yaffe. Tola nti gwe weewera simanyi ojja kunkwata ombuzeewo. Nze gwe jjobozaawo naye erigimu yo yonna esobola ozzikirira eyiyo nga ggwe. Nze sifuddeeyo. Bannange era ekifaananyi kyoyo gwe mulaba y'omuntu ayagala okumbuzaawo era yazenga abuzaawo abaana nga ekimu ku kigurupu ekibuzaawo abaana nga babatta. Vidiyo ngenda ziteekayo. Vidiyo z'oyo famire ye mukazi we abaana be vidiyo mugenda ziraba ez'omutemu. Naye mbadde nsaba buli afunye message eno munoonyerezeeko wa gy'abeera gy'asula abaana be gye basomera ajja banjibwa abaana basitwaga bazze babuzibwa ajja tunyonyola wa gye bali naye temwerabira buli alina emmotoka temuzipaakinga mu garage temuziteeka mu parking emmotoka zirina ku parkinga mu kkubo
nsaba buli afunye message eno gitambuze tujja kwegwako kimafia sigadde nze SJ blank check sebo kulindiridde tujja kakasa ebitala n'emyoyo kye kisinga okukola